Kansoke okutwala omukisa guno nebaze buli muntu yenna alina kye wa contributinga mu kwagala okutuukiriza ekirooto kya Brenda Nakayanga Eyafila Kukyeyo Saudi Arabia era ngono yaziikibwa juzi nga bwe navaayo n'embibalaga. Enyumba ekyali ekirumu ku birooto by'omugenzi Brenda okubeera ng'abituukiriza gye yaleka nga tennaggalwa, nabategeeza nti enyumba egenda kuggalwa era ndi wano n'essanyu eyiyitirivu okubategeeza nti enyumba eno mu bitiibwa eby'ekitalo bambi yaggaddwa, enzigi zonna ez'omunda mu nnyumba n'ebweru zonna zaateereddwamu. Omwana ow'obuwala gwe bayita Queen J akoze omulimu omulungi ogutagambika. Era singa kisoboka nsaba mu comment section mu munnebalizeeko ebyensusso ng'oggyeeko mmwe abalina kye baasonda nga yonna gye wakiyisa kisobole okuggala ennyumba eyo. Njagala twebalize wamu singa tubadde mu lukiiko oba mu meeting naali bagambye nti bannaye tusooke tusitule engalo ezaawamu ez'omwanguka tuzikubira omuwala oyo oba omukyala oyo amanyiddwa nga Queen J olw'okusobola okutuukiriza just obuvunaanyizibwa obwo n'obwesigwa obwo ennyumba y'abakadde ba Brenda Nakayanga omugenzi kati neggalwa. Kale bampita Vicky nsinzidde ku mukutu Vicky exclusive mbitibwa ebingi yonna gy'osinzidde okubeera ng'otulaba okwosaako okubeera ng'otuwuliriza kyokola ky'amaanyi subscribinga ku mukutu nkusabye busabi ate ne video nkusabye gimpereka like bw'eri nkola yaffe buli olikinga video kigiyambako information okubeera ng'etambula ate netuuka ku buli muntu sekino omuntambula ne Hajat Kalodo omulumbi w'eddwa kulwamu enna abalina ebizibu eby'enjawulo so ng'ate ye Skin Mama Beauty World abeerawo okulaba nga alina endwadde ez'ensusu akwanguyizaamu ate ne bubeera mukyalo w'obuvunaanyizibwa ayeekuuma n'omutindo. Joel yali ku kamera emabega eyo. Then njagadde kutuusa kwebaza kwange gye muli n'ekyokubiri njagadde mbategeezeeko contribution yammwe we yalaga. Ennyumba nga bw'ogiraba yaggaddwa era yawedde, bakadde ba Brenda njogera bigambo bino olunaku olwaleero nga baamaze dda okubeera nga oboolyawo balaba ku kirooto kya muwala waabwe. At least nga basobola okusula mu nnyumba muwala waabwe gye yabazimbira. Ekisookera ddala Brenda ennyumba okujjukizaamu katono yagireka egiserekeddwa n'engaebulamu enzigi. Nze kennyini nesitula ne ttiimu ne tugenda e Jinja Kamuli Busoga region batuusaako embeera eyali ey'okuziika ne twogera ne taata w'omugenzi Brenda ne twogera ne abantu ab'enjawulo abaali ku lusegere oba abafamire ya Brenda naye nga muzeeyi essira agamba nti omwana oyo omugenzi Nakayanga Brenda ye yali empagi luwaga mu nnyumba eyo newankubadde ng'ayinayo baganda b'abalala basatu ne Nakayanga Brenda yali mpaji ddala mu bulamu bw'abazadde be bano. Era ennyumba eno eggaddwa, enzigi zaali 7 ez'omunda, enzigi zaali 5 n'amadirisa amadirisa gaali 5 enzigi zaali 7. So enzigi 7 zonna zaagenzeemu zaateereddwamu ebweru munda amadirisa buli kimu. Just ennyumba ebulako siringi kubeera nga bagiteekamu n'okugiyiwa flowansi. So ebyo nabyo waliwo essuubi kozi waliwo omuntu omu eyatusuubiza ng'ayita mu muganda wa Foyo Queen J nti ekya siringi ayagala akikwasaganye. Kye mmanyi nakyo kijja kugwa naye ng'ennyumba mu bitiibwa eby'ekitalo bannange mwebale kusaba. Baba naye n'ekirala yonna gye muli baganda bafe abali mu Saudi Arabia, abali mu Oman, Jordani, nawe walala gye soogedde, Dubai, Kata, yonna ku Kyeyo yonna gye wagenda okuba naddala ng'oli ku Kyeyo
oboli na muganda wali Kukyeyo. Nkusaba busabi. Nga tonnaba kukwebaka. Ng'omaze okukola emirimu gya bakama abo. Fukamira weesabire. Nnyo nnyini ddala. Bw'omala okwesabira, fukamira osabire banno abayita mu mbeera gy'oyitamu. Either ya kunyigirizibwa oba ya kukola mu mirembe. And after that, sabira ku baganda baffe abavudde mu bulamu bw'ensi eno nga cause ya Kyeyo. Abagende eyo gy'oli olwaleero Kukyeyo nga balamu nene baddira mu box square port ng'oluusi n'ebitundu byabwe eby'omubiri tebikola ki, tebiriimu oluusi nga tebiwera. Sabira nnyo baganda baffe abali Kukyeyo abatugumbulwa ne watabaawo kikolebwa ku stopinga bikolwa ng'ebyo ate kuddamu ku happening olulala. Andi osoyongera okusaba Mukama akumaziseeko Kyeyo nga tolina buvune ku mubiri gwo ne mu bwongo bwo. Still, oyongera osabe Mukama agumye baganda bo be waleka e Uganda n'abantu babakuvunaanyizibwako babuvunaanyizibwako baleme kubeera mu bweraliikirivu. Kubanga ensi kati egenda yeeraliikirira ku buli muntu asala okugenda Kukyeyo. Olw'emuwendo gwabo abafa abeeyongedde naye nga tewaliyo official report lwaki abantu abo bafa. N'ekirala, ku kyalo kwe twaziika Brenda bakiyita batya Joero? Butanzi Kamuli. Ekyalo ekyo mu myezi emeka? Mu mwezi gumu baziikamu abaana bana. Abaana bana. District abiri mu mukaaga. Besides district, as in before district. Mare tunajituka ku kyalo kwe twaziika Brenda Nakayanga. Bakaziika ka abaana bana nga bonna bavudde Saudi Arabia. Nga battiddwa butibwa era nga basaliddwa mu nsala ez'enjawulo. Eno lipooti ya kitundu. Just ku kyalo kimu mu Busoga region Kamuli district. Emirambo gy'abaganda baffe bana mu mwezi ogwo. Mu mwezi gumu. Nga bonna bava Saudi Arabia bagenda balamu bakomyewo bafu. So emyoyo gyabwe giwummule mirembe. Then mu district namba Busoga region. Abaana abiri mu mukaaga ye ripooti eyakakolwa. Natudde ne ngamba why? Banyoma kikabu nafu. Joel. These people nyoma lingi kikabu nafuzi. They want to kulaba akava muna. What are they? And what are we? Tuli kuchi. Nayo musumba yabakolimira. Nayo actually we didn't even upload that video. We need to upload that video. Yeah. Ngenda ba uploadingira ebigambo by'omusumba ayasabira omugenzi Nakayanga Brenda nga tannaba kubeera ng'aziikibwa. Kubanga afuna ekitambiro kye. Eky'eddiini ekyasembayo si kya misa ekitambiro ky'eddiini. Ekyasembayo mubimanye bulungi omusumba alina point. Almost video eri mu dakiika ndoza nga asatu mu. Abiri mu kwasatu mu. Yaneyo na mujja giraba era mujja kuyiga mu bingi. And mujja kunyumirwa mu bingi yadde twali mu kufiirwa. Omwoyo n'emyoyo gy'abagenzi bonna baganda bafa abafiiridde ku byeyo Mukama agiramuze ekiseera ekitangala kijakire famire zaabwe. Mukama ayongera okubeera ng'azigumya so ng'ate n'ab'enganda zaabwe. Mukama ayongera okubeera ng'abatangaaliza mu birooto byabo ebitasobola kutuukirira oboolyawo ebirooto byabwe babigatte ku byabana abakyali abalamu bisobola okushayininga ensereme kufiirwa etyo. Bampita Vicky of course nkoze ne Joel ku kamera and nkoze nammwe mukundaba mweraba.